Yo ani bampita Gravity Omutujju. Ebintu twabikoze biibyo, ebintu byebagamba tulinda mugole, omugole wuno twamutuuzizza. So ebintu bisoboka mwana, kitegeera nayingizaawo enkata empya yiyo Land Cruiser V8. Twavudde eri mu Prado, kati mutulabire wano. Kitegeera tubikyusaamu nomanya mbwe negenda pambana emizannyo gyonna gyonna, akoboko ajumani paida bonna nja tuuka. Yeah man, kisoboka. Ba ghetto youth, ebintu byonna bisoboka, buli kimu kijja soboka okukolebwa. Kabibe ebizimbe ebyo mulaba ebyabo abasajja abagagga bemulaba, era mujja maliza namwe mubifunye. Okitegeera, temutya. Erimu sente meka? Eno sente zerimu nkuyanja boye nkuyanja, kyetaaga kubuuza ku oyo omwami bamuyita Simaati. Abo abasoba nababirawo ku payini, kati ye ayinza okukunyonyola ebisingawo, naye nga nze byange byange, okitegeera. Mu COVID eno sente wazigyewo? Byakutopingako, era otopingako biki, n'ogitopingako nononya akasente akatini neweeyimusa era ngaomuvubuka yenna. Yeah man. Kati abalala bonna ba fake rapper bonna bonna, bwobagamba kino batuka kukiduka nga kino? Bakole, buli kimu kisoboka, kuba nabo we baali si we bali kati, bayongerako. Kitegeera bonna bonna, ne Muzeyi Museveni naye yayongerako, bwe yali si bwali kati. Byonna byakwongerako. Yeah man.